Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso nagyegattako olunaku olwaleero nze nammwe abaana abawala abakyala njagadde mbabulire ku ddagala lino ligenda kuba libayambako naddala ng'obadde wakava bwoti mu nsonga kyandibadde kikulu nnyo n'oweekolako service ku nsonga eyo y'okunaabako wansi eddagala singa obeera osobodde oddifuna. Eddagala lino lyangu nnyo, just funa ebikoola by'amapeera wamu ne kayayaana. Bw'ofuna ebikoola by'amapeera ebyo beera ng'obiteeka mu kantu oba mu bbaafu oba mu kabakuli, beera ng'oteekamu otuzi, beera ng'obiyenga biyenge bulungi nnyo. Bw'omala obbiyenga beera ng'obisengejja bulungi. Bw'omala obbisengejja beera ng'onaabako wansi mu bukyala bwo, naaba ng'amazzi gano gayingiza munda, beera nga weerongoosa obeere ng'ogobayo akaswako akatali kalungi. Ebikoola by'amapeera bino bikulu nnyo, bigoba akaswa akabi ako wansi eyo mu bukyala bwammwe, naddala nga waakava mu nsonga. Kati akaswa ako ojja kuba okagobayo bulungi, beera ng'oyenga ebikoola by'amapeera, gattamu ne kayayaana, biyenge beera ng'obitawaaza nga bwe nkunnyonnyodde. Kikole osobola kikola okumala ennaku 3 nga waakavaamu. Yagala ogaane bw'oba waakava mu nsonga, wansi mu bukyala bwo wabeerayo akasu akatali kalungi, nga bw'omanyi nti buli w'ogenda mu nsonga oba ofulumya bicaafu. Kati ebicaafu ebyo kyandibadde kikulu nnyo ne wansi mu bukyala bwo n'obeera ng'olongoosayo bulungi. Amazzi ago g'ogenda okutawaazaayo gajja kuyamba okuggyayo akaswako akatali kalungi. Ebikoola by'amapeera byangu okufuna. Funa obukoola buno obutandikiriza obuto, gattamu n'ebikoola ebikulu, bijja kuba bikola bulungi nnyo. Kayayaana gattamu obukoola obutititi n'obumuli, byonna yengera wamu, kigenda kubeera ddala kirungi nnyo. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku viidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso nagyegattako mubeere bulungi. Mweraba.